Ne leero omweso gw'abasiru gutudde, sooka obawulirize mmire ku ddusa oluvannyuma tukomewo tutandike. N'apakira enjaga ye ku mutwe. Kati mmwe mumukwasa ekintu ekyobuvunaanyizibwa. Olaba n'abasajja abategeera boolaba nga bazito ba bwongo bategeera nnyo. Olutalo lwabatwalira emyaka emeka? Ng'ate it was a combination of different heads which were very serious and smart. Nga tebalina yadde kye banywa ekitamiiza. Olutalo lwabatwalira emyaka emeka? Kakati mmwe mukwata ono omwana ava ku mumondo oguwoze mu mutume mbugenda otuleetere struggle ogigguse. Museveni alina omukisa. No bamukisa. Oba bibala. That is a serious madness. Nze buli wenda bamuyinamu essuubi eri. Ndabira ddala ng'aliko ekikyamu ku mutwe. Tosobola tuma kintu kizito wabwe ekityo jjako kye bayita okuvuunika gavumenti. Nali ntuddeko n'abasajja abavuunise ku gavumenti wano ez'enjawulo. Naye wajegezaamu nekulemerera. Nze ngambye ngenza okutuuka okudda eno mu Kasonda nga nina bye tukoze. Ntuddeko n'abasajja abo bagukiina abaavuunika Gukiina Muwanga, Paul Muwanga, Samwiri Mugwisa. There were 3 guys. Baatuula mu nnyumba ya Gukiina ne bavuunika gavumenti yani Obote. Natuulako nabo mbabuuze. Gukiina akyali. Gyali abeera waawe Entebbe. Sudiru yamubbako n'ettaka lyawe bali mu kooti bawoza. Naye nkubulira natuulako n'abasajja abo nangamba nkubuulire kyekintu kye mukamba okuwa oyo omwana. Kati abasajja Bobani yali abasisinkanye kamba. Tatwalangako na budde ya Dobbanoonya. Bw'atasobola kunoonyeza kibalama. Okitegera tasobola na Dobbanoonya. Ntuddeko n'abasajja abo bamuliika. Ababaddeko mu zi gavumenti ez'enjawulo wano babidandisali bakintu musoke. Ne bakubulira kiki ekitegeeza to overthrow government. Israel Mayengo. Eyali ne mu lutalo lw'e Moshi. Very bright man. Akubuulira kiki ekitegeeza okuvuunika gavumenti. Kati ono tawabulwa. Tasobya. Kakati nga tonnaba kumutuula n'abantu bafaanana bwe batyo. Bwe nojja ngo oli mu kumenyekamenyeka wali n'ogira obukono buno busima. Ekikonde tekisobola kugoba muntu yakuba mundu myaka 5 jako. Museveni yakuwa chance eri emugwe jangu ku ballot paper. Omala ogende. Kakati bw'olaba nga Besigye eyali mu magye n'amanya bwe bawamba mu gavumenti eno nejja mu buyinza atutte emyaka 200 tagezangako yadde ogiwambako n'olunaku n'olutya olumu. Kakati gwove kamwokya wali mu myala Bali Kavule ne bwe waba Kavule era nawo waliwo emyala gwangambe mbwogenda kugenda mu State House ogobeyo abasajja abatudde nga Jesse bakuwerezaako buweereza a tune of them ne babasindika wali ku kitebe n'okuba enduulu batadde buteesu wali kamera kuwa bukuumi n'okuba enduulu noga banteededdeko wano kamera bandaba kakati buli kyenkola n'okuba enduulu Banola mwe talina byagenda kubayamba kununula ggwanga lwaki mumuteekaddako obudde bwammwe okumwononerako obudde eri abamu abagasimanyi mbu mwebaze nnyo Kyagulanyi okubawa ekyemisana kunakuba we muwogerako ne mulya etuwandiisa amawulire tukoze story ezibadde wano nga story nze sibalimba n'okwogera ku Kyagulanyi lwabalabi bamwagala naye nze simuyinaamu ssuubi n'erimu nti ayinza n'okutwala Entebbe. Ne wali ozzeekaawo ne weebuuza nti ki ekyatwala Museveni mu nsiko. Omanyi mukozesa amagezi mangi okusiriwala. Era omweso gwammwe buli egutuula mwagala nnyo okukakasa ensi nga bwe mutegeera ennyo. Osobola okwogera ensonga eyatwala Museveni mu nsiko. Bw'oba olowooza nti okugenda obugenzi mu nsiko kisobola okutwala Museveni. Osobola okwogera ensonga eyatwala Museveni mu nsiko. Njogera ku Museveni yali abadde mu zi gavumenti eziwera, ng'asudde eziwera era ng'aleese abawera. Njogera ku Museveni yaleeta lule obuyinza n'atabutwala ye ate nga ye yali alwanye mu Fulonasa ate n'abuwa civilian lule. Njogera ku Museveni yagoba lule ate n'aleeta binaayiisa lwaki teyabutwala.
njogera ku Museveni yali deputy owa military commission yali ekulemberanga mu Mwanga era nga ye yateekateeka okulonda kwa 1998 ate n'agenda mu nsiko babbi obululu. Kakati ogenda kutunuulira ensiko eno nti Museveni yagimalamu emyaka 5. Emyaka egy'etaano Museveni gye yamala mu nsiko yali ali mu kusamarizinga, yali tali mu kulwana. Era njagala okutegeezaako eyo nnamba y'abantu gy'owulira abattibwa 50,000 ate nga sigeegokka wadde nga ge baakulagako tebattibwanga magye ga gavumenti, battibwanga Museveni. Y'ensonga lwaki bwe yali mu nsiko yakugamba nti gavumenti yetta ye tayinza kutta bantu bayagala kukulembera, akuuma bakuume. Kyokka ate bw'abadde mu gavumenti akugamba nti koni yatta. Bwe yali omuyeekera gavumenti ye yali etta, bw'abadde gavumenti omuyeekera yatta. Museveni teyajja kufuga Uganda. Museveni yajja kufufuggaza. Era kye kyamutuusa ku buyinza emirundi 3 n'abugaba ng'ate yabadde omusaale mu kufunza gavumenti. Ye n'agenda abunone mu nsiko. Yali atagetinga musiru nga ggwe Eddiini Lubowa Ssava olw'okuba ekigendererwa kye ye tekyali kyakufugako oba kyakulemberako, kyali kyakufufuggaza. Y'ensonga lwaki Ntagala 2 temutuzzaayo gye twava. Y'ensonga lwaki Ntagala 2 Ssaabalwanyi teri Ssaabalwanyi alwana yekka. Ssaabalwanyi alina okubeerako ne gwalwana naye. Naye mu lutabaalo olwo Museveni yalwana nga yekka. Era y'ensonga lwaki yajjamu mangu oyita Ojooko gwe yalirwanye naye abeere mu reesi yekka, nga yatta aba gavumenti ate yatta ne ku sayidi y'abayeekera. Yali ali mu kumyumyula buyinza bwe. Yali atagetinze gwe omusiru alijja Eddiini Lubowa Ssava omugulumize, omutwale ng'ekyokulabirako, era omulabe nga nnantameggwa, otuuke n'okulowooza nti option yokka ey'okumuggyako yakukola kye yakola, kyokka ng'ate buli lw'okirowoozaako ng'akujjukiza nti bannange temutuzza gye twava. Kyannaku nnyo nti mutuula ku butebe obwo ne mulaga nti mumanyi nnyo Museveni. Omuntu yekka amanyi Museveni yasobola okutendereza amaanyi ga Kyagulanyi. Kuba njogera ku musajja atajja kufuga Uganda, wabula eyajja okukozesa Uganda ng'obusinziiriro okugaziya empaya ye. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu bya wano e Kenya. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu by'e Congo. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu by'e Rwanda. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu bya Southern Sudan. Ate n'eri ey'abeeru ewakulemberwa baddagalo mwe muyinza okuba temukiraba. Era y'omu ku batuddeko ebizibu ebyo, kubanga n'okugenda kwa Bashir akulinamu omuki omukono. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu bya TZ. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu bya Somalia. Njogera ku Museveni atuddeko ebizibu by'ensi eziwera. Kati Museveni oyo olowooza nti omuntu yenna amulwanyisa alina kumulwanyisiza ku kapasite y'omukulembeze w'ensi emu. Ne weerabira nti omusajja mugazi, omusajja mwagaagavu, nti ne we waalisinzidde okumulwanyisa yajja amanyiiwo era yasalirawo dda amagezi ng'ate era yafugawo.
naye wakati mu Museveni okumugulumiza amaanyi, Museveni mu kumutenda amaanyi, ate situyinza kubeera ku mbeera ya katumuleke tumukwase Katonda bw'alifa alikola ki? Alifa. Omulwadde bw'alwala ne bw'olaba ng'asigaddeko kikuba mukono, mutwale mu ddwaliro. Kola obuvunaanyizibwa bwo, ebisigadde olekere Katonda. Wadde ng'owangaalira mu baavu abakeera ne batafuna, kola ky'oteekeddwa okukola, gwe genda okolozannye paati yo. Ekisinga obukulu kyakuzannya paati yo, si kyakutunuulira kizibu, ate n'otandika kukiwaana nga bw'olwanyisa abo abazannye paati yaabwe. Kyekifuula Kyagulanyi omunafu ng'ate otutendedde Museveni okubeera ow'amaanyi. Gw'otenda amaanyi oŋŋambye yamala mu nsiko emyaka 5 ng'alwanyisa gavumenti eyali tennaweza na mwezi. Kijja kitya? Eyakamulwanyisiza emyaka 4 oba 5 nga ye amaze emyaka 4 mu buyinza, ate okuntendera obunafu bwe kitegeeza ate oli ye munafu gw'oyagadde okuntendera amaanyi. Ondaze amaanyi g'omusajja, ate kijja kitya gwe okulowooza nti ye yabutwalira mu myaka 5 ng'alwanyisa b'amaanyi, ye basobola kubumuggirako mu myaka 3, ate ye ow'amaanyi. Just entegeera yammwe nnafu okutegeera enzannya. Kyova olaba entegeera yammwe bagamba nti tulina kuzannya ng'abalwanyisa ekizibu ky'ensi emu. Kino si kizibu kya nsi emu, kuba okuvaawo kwa Museveni kutereeza ensi eziwera era kutebenkeza amawanga agawera. Museveni mugazi nnyo, Museveni mwagaagavu nnyo, naye ate Kyagulanyi awawaagudde Museveni era tuyina omukubirako mu bugalo wadde nga tukyali mu lutabaalo tetunnatuuka. Otherwise gwe bwe kiba ekikutendesa Museveni kugenda mu nsiko era ng'owulira omuntu yenna anaasobola Museveni alina kugenda mu nsiko. Museveni mu nsiko yattirayo abantu 50,000 bewamanyaako kw'omutendera amagezi. Katutandikire ku ggwe Temula, ensiko etandikire ku ggwe, tutandike. Ensiko etandikire ku ggwe, tutandike. Ensiko etandikire ku ggwe, tuyubuluze. Mujja ne mutuulaawo ne mwetenda amagezi. Kyagulanyi musiru nnyo, naye okutwala obuyinza si kunoonya ssente. Yakedde okunoonya ssente ozifunye. Eyakedde okunoonya abaana obafunye. Okunoonya obuyinza wadde nga mugezaako nnyo kiwewula, mwagala nnyo kifuula ekyangu, nga bwe mutendereza Museveni amaanyi ge n'amagezi ge amangi, nga ye yali alwanyisa abasiru era abanafu abatannagundiira. Ogambye kyamutwalira emyaka emeka? 5 mu nsiko. Kati opapa ki? Kati opapa ki? Bino bibanga byakulima. Omuntu gwe bawadde ennimiro yakanyeebwa nga yakuwala buwazi oba nga yassere, bw'ayitirako ewakabala olumbugu ng'alimye, ayinza okulowooza abadde azannyira ku lubimbi. Abadde tazannya. Olaba ng'alimye ekitono, naye sooka otunuulire obuvunaanyizibwa n'amaanyi g'ekyo ky'abadde asima n'obudde bw'alina okukyonooneramu okululonda. Obuyinza tebabuwala. Obuyinza babusimanga lumbugu. Era bw'otaba na magezi mangi, oyinza okulaba nga ggwe atasenvudde, oyinza okulaba nga ffe ababeera batalina kye tukoze, just lwakubanga oli w'amalibu, wamanyiira nsujju, wamanyiira byangu nnyo. Kyokka ng'ate ggwe n'ekintu ekyali badde ekyangu kunoonya ssente, zaakubula n'ozittira omukyala. Zaakubula n'ozittira omukyala. Naye ng'okoze myaka mingi obadde okeera kukola ki? Kukola, naye zaakubula.
n'ozittira omukyala naye ayagala obuyinza obw'okutwala ensi abutwala enkya kyokka nga ate abujja ku gw'otutendedde ow'amaanyi. Nkugambye Museveni teyajja kufuga ku Uganda. Museveni yajja kukozesa Uganda ng'obusinziiriro okufufuggaza. Bobi Wine, His Excellency, alwana n'ekizibu kya Afrika yonna. Kyokka gwe oyagala akirwanyisize ku kapasite ey'omuntu alwana n'akazibu akatono kulya nsujju. Ab'e Kenya Ruto yali tannaweza na mwaka mu buyinza ne bamwegezaamu. Kyokka ng'ate bakozesa nanguudu gwezo z'otutumamu oluusi okwekalakaasa oba okugenda mu nsiko. Yabalemerawo. Gavumenti kasita emala okulayira eba enywedde. Gyekoma okulwawo eyongera okwenyweza. Abakenya bajjensi bootera okuŋŋamba mukole nga ab'e Kenya. Ekizibu kye balwana tekinnaweza yadde emyaka 4. Ni wallahi kikyabalemeddewo. Ate nga bakozesezza obukodyo obwo bw'oyagala nkozese obwabali taafu obwabakambwe ennyo. Ne wallahi akyabalemeddewo. Ate bootendereza nti abavubuka b'e Uganda babeera ku social media, babeera mu kwasa majja genda. Naye ab'e Kenya babiteeka mu nkola. Ab'e Kenya abalemeddewo ate nga tannagundiira nnyo. Gwe ki ekikulowoozesa nti gavumenti emaze mu buyinza emyaka 4 egenda kutwalibwa nkya? Nti egenda kumenyebwa nga abamenye ekikajjo. Dini Lubo Wasava otegeerera mu batategeera. Era atategeera Museveni ku ntegeerayo nga ggwe. Yalowooza nti Kyagulanyi munafu nnyo, Kyagulanyi si mutegeevu nnyo. Abamanyi obwagaagavu bwa Museveni, abamanyi obugazi bwa Museveni be batendereza Kyagulanyi okuba omusajja, kubanga n'okusalawo obusazi okujja okuyimirira mu kizibu ekyo wallahi obeera musajja. Toyinza kulwanyisa Museveni nga tosoose kukoppa Museveni, nga tosoose na kukozesa magezi ga Museveni. Yes, naye gwe ekibuuzo kiri kimu, ye Museveni omutegeera? Oba oyagala tumutegeerere ku ntegeera ya Uganda, oba oyagala tumupimire ku minzaani ya Uganda. Njogera ku musajja eyajja okugaziwa to the extent today ojja kwesanga nga Africa eno ebitundu 4 gokka 7 ku buli 100 25 ng'akozesezza Uganda okugaziya empire, kubanga ye teyajja kufuga, yajja kufufugaza nga Uganda ekozesebwa ng'obusinziiriro. Wenjogerera mu kiseera kino bw'oba olina amagezi agalengerera ewala, Museveni Uganda amaze ogigabanya. Sale genda eggulu n'oluli olwo mwe balangira beekyo. Vola bali mukazi wa Sale bwe yafudde bamuziise eggulu. Genda mmambuka. Kadaaga musaasira bw'ataatwegatteko tulwane ebiri alaali ebiri direct. Amonge agenda kumulya kuba Eastern Uganda Museveni ayagala kugiwa omulangira Muhoozi n'oluli olwe. Western Uganda Walabye ayagala kugiwa Shedrack Nzayire nga ye n'oluli olwe basinziira mu Central Uganda. Abaaye Kenya aliyo gw'olaba afaanana baki? Somalia aliyo gw'olowooza w'abaani? South Sudan aliyo gw'olowooza w'abaani? Samia Suluhu gw'olowooza w'abaani era kikuddizeeyo ne kunfa yoyo gwe yaddira mu bigere olowooza yattibwani? Museveni mugazi.
okufa kwa Museveni oba okuva kwa Museveni kutereza ebitundu bya Africa ebiwera. Kati gweleka kulowooza nti mu Kyagulanyi alwana na Museveni omukulembeze wa Uganda oba omufuzi wa Uganda. Kyagulanyi alwana na mufufugaza wa Africa. Omusajja yeegala okutwala Africa sina kigendererwa kya kugigatta wabula kya kukola empire yaabwe. Ng'era ekirooto kya Museveni kye kyavaako okufa kwa Gaddafi. Nikeso obadde tokimanyi amukwesiriwaza n'okwewutaaza. Ekirooto kya Museveni kyali kifaanana ekya Gaddafi. Ekya Gaddafi kyali kya kugatta Africa. Ekyono kya kukola empire mu Africa. Ekya Gaddafi yali akiyisa mu ssente. Sajjabbi akwanisa ki ssente. Ono akozesa wano ne palapase. Musajja wa siyaasa nnyo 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 nnyo. Lwakuba nti ekya Gaddafi yakitwaliranga ku mumwa ate nga kyakulwa Africans. Kyakutugatta wa mu United States of Africa. Ekyono toyinza kukiraba okujjako ng'omufumiitiriza. Akitwalira munda ate mugumiikiriza naye nga kyandaala. Museveni gw'ogambye nti yamala mu nsiko emyaka 5 ng'anoonya buyinza. Kati kitegeeza ate tomumanyiddeeko ddala. Kubanga waliwo emyaka gy'okuwamba zi gavumenti oleete zi gavumenti. Wano yali asamarizinga busamarizinzi. Nakulaga bantu kikulanga mmwe nti obuyinza buva wala. Nakutiisa bantu kikulanga mmwe okulaga nti omusajja yali wa kitalo nnyo, yali w'amaanyi nnyo. Nakulaga abantu kikulanga mmwe nti obuyinza si matooke kuli okubutwala. Walina okubaawo emitwalo gy'abantu egifa. Kwe kyogamba mpita Museveni omugezi okutta bannayuganda emitwalo 5 ndeke Idi Amin yabuwamba nga tayiye musaayi. Yaba omusiru. Era bwe kiba nti abantu balina kufa okutwala obuyinza tutandikire ku ggwe. Beera Saddaaka esooka. Beera Saddaaka esooka. Tutandikire ku ggwe. Oba ggwe funa b'otandikirako obutwali nga bw'omanyi gye buva. Ggwe funa b'otandikirako obutwali. Nkugambye omuntu amanyi Museveni ye yekka asobola okumanya obuzito bwa Kyagulanyi. Ye yekka asobola okutendereza obuvumu bwa Kyagulanyi n'okuyimirira obuyimirizi mu muntu. Alinganga Museveni ate gyamukomezza tomanyiyo. Asiye yali asaanidde. Ono ali muzannyo buzannyo. Kyagulanyi tasaanidde ali muzannyo bwenfuna enkumbi ogwange guba gwa kugirimisa. Aliwo ne yagamba Kyagulanyi yeepampalika ku byatasobola. Mbu ye kimufuula omugezi era ekifuula Kyagulanyi omusiru kwe kufuna obufunye ekirowoozo ekirwane Museveni mu musiru. Yeye mugezi. Gwafunye enkumbi n'otagirimisa gwabeera omusiru. Oyo agifunye n'agenda mu nnimiro n'alima ebyokubaza n'abirekera Katonda yabeeramu amagezi. Enkumbi ekola gwa kulima. Ogw'okubaza n'ogulekera Mukama Katonda. Kyagulanyi enkumbi yagikozesezza. Kati ekisigalidde kya Mukama Katonda dho wakati mu kugikozesa mulimu mummwe abeefudde ennyonyi. Byasiga bye mulya, byasiga bye mulya, byasiga bye mwonoona mulinga enkima mulina olukuunya. Eyonoona n'ebyetaalye. Nyante kijjawo nti ye yasiga. Nti ye enkumbi ye yagikozesa ekyo kye yali eteekeddwa okukola. Kakati abaayi. Kuggwe ayogera ku Kyagulanyi omunafu ne Kyagulanyi alwana ne Museveni ow'amaanyi kummwani bagezi.
kubanga Kyagulanyi omunafu oyo gw'otutendera watusuubiza nti myezi 2 ogw'omusanvu gw'omwaka guli ogenda kuba omumaliriza nakati tonnamugjawo. Gwe ki ekikulowoozesa nti gavumenti erina ssente, erina emmundu, erina enforcement, erina abambege, erina abakesi, nti ye erina kubanyanga gwe Kyagulanyi obwagulanyi akozesa omumu omulemeddewo akulemeddewo? Gwe ki ekikulowooza nti okujja ku gavumenti kugenda kubeera matooke kulya, kugenda kubeera kusinika mannyo? Nga naye yennyini ogambye mu nsiko yamalayo emyaka 5 naye ng'alwanyisa gavumenti etannaweza na mwaka, ate ono alwanyisa gavumenti eya myaka 4. Mu njogera z'osobola okulaga nti Museveni wamukoowa era olaga Kyagulanyi abadisappointinze. Nedda, obukumbi gye buli mu nnimiro eziwera, mu Adway eziwera, n'ew'okulima weewali. Genda ogule akako kati naawe ojje. Good enough. Omanyi Museveni bye yayitamu, nti ogambye alwanyisa Museveni. Olina kuyita mu magezi ga Museveni era olina kusooka kutegeera nnyo Museveni bakubye. Kubeera ayina ensonga lwaki yagakulaga nti nkoze bwenti. Bakubye. Era tolowooza nti ku mulembe guno obuyinza tulina okubusaka ng'ababusakira mirembe gy'ekinaana. Lw'oligoberera amakubo ga Museveni mu kumulwanyisa bakubye era bakusaanyizzaawo. Kituufu si kibi okumumanya, naye ng'omumanya kuyiga we bamulwana, si kumugoberera. Waliwo abantu abasoma amateeka nga bagasoma kuyiga we bagamenya, si ga practicing na kuwolereza bazzi ba misango, wabula nga bagasoma kuyiga we bagamenya. Yenna asoma Museveni, yenna ategeera Museveni, musome kutegeera bw'omukwata, so si kumukwata nga bwe yakutega okusinziira mu ntegeera yo oba nga ye bwe yakola. Bakubye. So guno omulembe mulala nnyo gw'oyagala okujjukiza eby'ekinaana era ng'oyagala ottenda ow'egy'ekinaana bwali amagezi naye nga yakuba abantu obukadde 5 obukumbi ku mutwe. Ye mugezi, Idi Amin ye musiru yabuwamba nga tayiye musaayi. Era bw'aba ye mugezi tukusange wa tukutte obuyeekera butandike. Gwe mbuulira we nkusanga nkutte obuyeekera bukole ki? Butandike. Bw'oba okiraba nti mukutta mwe muli solution nga baani abattibwa. Kubanga bano abantu batunuulira kimu nsiko. Omusajja yagenda mu nsiko naye tebamanyi oba balemeddwa okutunuulira ebyali mu nsiko. Bwe kuba okugenda mu nsiko kye kifuula Museveni omugezi era nantameggwa, kitegeeza okutta abantu kye kimufuula omugezi era nantameggwa mu kuwamba gavumenti gye yawamba. Era ke kakodyo ke yakozesa okuwamba ki gavumenti. Kakati kye kiseera ofuuke saddaaka ku lwa Uganda gy'oyasaamiridde ebbanga nga tomanyi woogwa, tomanyi oba oli mu kulwana oba oli mu kulwanyisa. Omanyi ekikulu ekyo gye kiri, nga tamanyi oba ali mu kulwana oba ali mu kulwanyisa. Tukutandikireko yeggwe abeera atandikibwako tununule Uganda. Baani abo abalina okutandikirwako era baani abo abalina okuttibwa? Gwe mu ntegeerayo toyinaamu yadde ettondo ly'amagezi eritono ku musajja ono eyatuukanga ku buyinza n'abugaba emirundi 3 mirambirira ate ye n'abunona mu nsiko. Kwe tekikuwaamu amagezi nakubuuza yali atagetinga ki? Nti kati gwe obuzibu bw'olina Museveni wamumanya kumukoppa, si kumutegeera. Era y'ensonga lwaki olowooza nti solution yokka ey'okutereeza embeera mu ggwanga yakugenda mu nsiko. Museveni tomumanyi era tomutegeera era n'ekyamutwala mu nsiko tokimanyi nti tekwali kuno nayo buyinza.
kwali kunyweza buyinza. Era gwe bw'oba olowooza nti Museveni mugezi, Kyagulanyi musiru, kati kolanga ye. Kubanga ye we babba obululu bwa Ssemwogerere weewaawo yaliko kubaabubba. Teyalinda Ssemwogerere era teyeekwasa Ssemwogerere nti ono yatusibyeko ekisajja, ye yakwata kkubo ng'agenda mu nsiko, genda naye tujja kukusanga. Teweekwasa Kyagulanyi. Gwe bw'oba okakasa wamulonda nga bwe baalonda Ssemwogerere ne balangirira omulala, Museveni n'atalinda Ssemwogerere, ye n'agenda mu nsiko, genda naye tujja kukusanga. Ani ayina okukufiira? Owaaye ssebo, gw'olowooza ani ayina okukufiira? Ani ayina okukununula nga si ggwe? Njagala ggwe abaira osooka okufuuka ekyokulabirako. Genda mu nsiko, tujja kukusanga. Leka tufuntirako ntama ng'otudde waka ng'ogugo gwakujja kulambulanga mmimbi zaffe. Ogugo gwange gwakuzungira ku mmimbi zaffe. Gwe Museveni tewamutegeerako even nga Kyagulanyi tannajja. Wali tomumanyi. Naaka akatono kolowooza nti omumanyi okamutegeddeko lwa Kyagulanyi. Kali bw'ovaayo Kyagulanyi munafu nnyo. Ate ng'otenda Museveni amaanyi, olwo obunafu bwa Kyagulanyi bumuvaawa nga atokkiriza nti alwana na kyamaanyi. Era amagezi ga Museveni gamuvaawo yali alwana n'abanafu. Museveni mwamumanyaako. Ne mwenna temwategeera Museveni. Era temwayiga Museveni. Bwe muba mwategeera Museveni nga mwayiga Museveni, mwali badde mwongeramu maanyi nti yes, Range Rover esookuba ey'amaanyi oba Land Rover esookuba ey'amaanyi mu buseerezi. Naye tekitegeeza nti weetubidde yo tebagisindika. Nkiddamu, tekitegeeza nti yo lwetubidde ng'eremereddwa tebagikola ki? Tebagisindika. Muli mu kaseerezi emmotoka mugisika mugizza mabega, naye ng'ate akaseerezi kagisika, ate nammwe mugisika, ate eno gye mugitendera obunafu. Ne emmotoka nnafu nnyo, ne emmotoka nnafu nnyo mu kaseerezi. Mu kaseerezi. Eno gavumenti kaseerezi. Nti emmotoka erina okuba ey'amaanyi naye ng'era eyambibwa, so si kusikibwa. Okuggyako nga ggwe omusika kupima maanyi ge. Kati ago amaanyi g'okozesa mu kumusika okupima amaanyi ge singa g'okozesa omumusindika singa tuliwa. Era singa tutuuseebwa. Era nga mu ntegeerayo ggwe bw'oba olaba Museveni singa alemererwa n'asigala ku ggwe ne Kyagulanyi, ani asinga okuba mu ddenja? Kulowooza ani agenda osinga okubonaabona? Gwe kati genda mu nsiko tukusange. Genda mu nsiko tujja kwegattako. Ne butuula ate tebwambadde ebirawuli bya bookya werodingi. Omu ayogeza nno kirimi. Era Kyagulanyi waali awo omukubbo mulema n'ekitone wafuna kibi. Gwe wali tolina kubeera mwogezi, ogukkaaba ku mikolo wali ogusobola, naye okwefuula omwogezi. Omuyimbi olina okuba n'eddoboozi. Eddoboozi lifulumizibwa lulimi. Kati okujja n'olega ng'ekirimi ku Kyagulanyi. Kyagulanyi anaye fino, Kyagulanyi fino. Ono omukwasi w'abawala yabasiiga endwadde z'obukaba. Era yatta mukazi we ng'ebyobugagga bimubuze. Ye kaatandikira kunoonya ssente zaamubula, abula awulira nga mu myaka 5 obuyinza obumaze emyaka 4 nga bunywedde n'okunywera okwetooloola olukalu bulina okuggibwako myaka 5 oba 4. Era ng'awulira alwisiddwa nnyo. Ono amukeereyesezza nnyo. Akeereyesezza atya ng'omusinga n'emyaka. Taata
otandika otya okugamba omwana gw'ozadde leero tulidde ki era otandika otya okumunenyiwako obutaba mmere gusinga ne Kyagulanyi emyaka kati kola ebyalema Kyagulanyi bwe kaba akasaka it is the only option gye tusigazza kayingire tujja kwegattako genda otemule oba tutandikire ku ggwe kubanga gwowaana nti yabujja mu nsiko ate naye yattanga abantu abalinga ggwe oli mwetegefu okubeera saddaaka kunonoka kwaffe afunta entama